Yes mukwano gwange embeera ye yebadde ku kitebe kya National Unity Platform embeera ebadde ya bunkenke nga abasajja basalako ekitebe kigambibwa ebiva mu spokesperson w'ekibiina kino ekya National Unity Platform Gilles Ssenyonyi agamba nti nno abasajja aba UPDF batuuse mu kitebe kino batuuseewo ne bamenya ne bayingira munda ne bagabamu ba staff members bonna abadde batudde mu ofiisi ne babagoba basembere wala babeere far distance okuva we bali naye ye Ssenyonyi agamba enebe n'abeera nga nkola ey'okujja ekisinga okuswaza nti baagala kuvaayo banawunsinge ng'ebasanzeemu ebintu eby'obulabe baplantingemu emmundu nga bomo n'amasasi basobole okufuna engeri gye beekwasaamu ng'omukwano gwange ali eyampuliza kubanga twebuuza kigendererwa ki UPDF oba ebitongole bikuumaddemu kibadde biyina okubanga bisindiikirizibwa okugenda okusalako ekibiina ekitebe kya National Unity Platform ng'omukwano gwange ali eyampuliza. Katusuubire nti kano si katego kakulemesa candidate wa National Unity Platform kugenda kwesimbawo mu kalulu ka 2026 ng'akalulu kuno konna yandibanga kutya kwa akalulu kano so mulina okuba abeegendereza ennyo buli kintu ekijja kituukawo mubeere vigilanti mubeere bakalaba nga buli kimu mugenda maaso n'okuba nga mukyenyigiramu nga mumanya kizze kitya ye ate era kiggweerawa kikomekereza kitya kubanga ebikolwa nga bino tubiraba nga bigenda mu maaso n'okubaawo naddala mu biseera ebyakalulu nga katuuse jjukira nti no tutuuse mu kaseera ak'akalulu ekyo mulina okwebeereramu baganda bange abali eyo okwekuuma okweprotectinga okusobola okulaba nga muba kimu nga mukunga musobole okutuuka ku kigendererwa kyammwe nga muli kimu okukolera awamu obukuyege kiyambako n'okusinga ddaani okukolera omu ng'okola wekka oba ng'onootuuka wala tambula ne banno wabula oba onootuuka mangu genda wekka ekyo ekintu olina okimanya kutegeeza nti obadde ku Yugi Updates TV kubadde osinziza okuba ng'otuwuliriza webale kwekuumira ku mayengo gano gwe atannaba kuba ng'otoyungako kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko ojja kuba osobola bulungi nnyo twegattako gwe mukwano gwange abali mu diaspora mbalamusizzaako nnyo bannankyukakyuka mwebale kwekuumira ku Yugi Updates TV mikwano gyange abali yabampuliza mbaagala nnyo mweraba.